Ngenda kutandika ni disclaimer. Sogerera NUP wadde nga njuwa gira. Era nga njagale nchuka chuka anze. Sogerera NUP. Sogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era nga bino byengenda okwogera biyinza n'okubanyiza bboke nnyini. Naye nga ate biyina okwogerwako amazima geetaagisa. Kye nalabye jjo ku program eya NBS. Jibaita Frontline. Okwabadde Norbert Mao, Ofwono Opondo, Nandala Mafabi, Owekitiibwa Miriam Matembe, ne General Secretary wa People Power, Lewis Lubongoya. Programu eyo nali najivaako nga sikyagira biraddala nga najesonyiwa eyo programu ya NBS Frontline. So olw'okuba nti saagala kugoberera politics, wabula programu eyo yali nali najesonyiwa lwa Salama Musumba, nali najesonyiwa lwa Salama Musumba. Mujukire Salama Musumba oyo ye vice chairman owa Eastern Uganda owa FDC. Lwaki Salama Musumba yali yanzija ku programu eyo nga najivaako sikyajuliriza? Ali arrogant, obusungu bwa political career ye bwonna okufa. Yabuza ku Kyagulanyi Ssentamu, yabuza ku NUP. Wowo waliwo yeko omukyala asinga okuminimizinga okujerega NUP n'okulwanyisa NUP ayitibwa omukyala oyo Salama Musumba. Genda ma archives olabe video ize engeri gy'abadde ayogera ku Kyagulanyi, engeri gy'abadde ayogera ku NUP. Olwa Salama Musumba nenesonyiwa programu eyo ye vice chairman wa Eastern Region owa FDC. Nero nakulwa jo wenalabye nti Lewis David Lubongoya agenda kubeerako. Nenda banti ne Salama Musumba taliiko olwaliro balesi Nandala Mafabi. Kati era njagala nkujjukize nti Nandala Mafabi yakola omulimu gwegumu n'ogwa Lewis ye Secretary General wa FDC. Okitegeera? Wabanga Lewis Lubongoya ye Secretary General wa NUP nga Nandala Mafabi ye Secretary General wa FDC. Kukyabaddewo olunaku lwa jjo body language yonna ekulaga mu butuufu. Tewaliwo talks zonna zigenda maso between FDC ne NUP. Nkugambye bino byengenda okwogera ne NUP yennyini egenda kunyigira naye bino njogera mazima. Ku body language gye nalabye olunaku lwa jjo tewaba muntu yenna akulimba. Mpozi nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'agamba ye talks ze ziri naye ng'omuntu. Nga Lewis we yagambye nti talks zino ziyinza okuba nga zulina ku personal level nga teziri on patelevo kubanga wakirabye olunaku lwa jjo. Nandala Mafabi yaga yatandise ever much bonna baba introducing ze ku program. Nandala Mafabi yalaze nti tamanyi na kumanya David Lewis. Yagambye tamumanyi na kumumanya ngalinga lunaku lwasoso okumulaba nga yewunya n'okwewunya nti nupu ebeereetya ne Secretary General. Nandala Mafabi oyo gwemulaba myaka abiri yayingira parliament mu 2001. Myaka abiri kati ali mu parliament. Okusamala izingira gye ngenda oba kye nkubuulira FDC eri mu lutalo ne NUP. Nina kukiddamu FDC eri mu lutalo ne NUP ngere mundu zonna FDC ezitunuliza NUP. Luli babadde nga balwanyisa NUP indirectly kati bagirwanyisa directly nti balonda abasajja baabwe, balonda abantu baabwe abakuba NUP directly ne balondamu n'abasajja baabwe abagikuba indirectly. Bana abasajja balwanyisa NUP balwanyisa Kyagulanyi olw'okubanga career zaabwe ziri kugwawo. Ngenda kukiddamu balwanyisa Kyagulanyi bonna bonna olw'okubanga career zaabwe zigenda kugwawo. Abasajja abasinga mu FDC baakola career mu opposition. Nti omusajja nga Nandala Mafabi agenda embali n'alimba abagisu n'abalimba limba naye nga musajja mugagga nnyo, his wealthy tafa na kubanaku wabula afa kimu ku protectinga kafaako. Omusajja abadde mu parliament emyaka abiri. Abasajja bawagira Museveni indirectly. Kino kye tulimu kibanyumira nnyo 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 lwa copyright ne nandiba playing the amaloboozi ga Nandala Mafabi olunaku lwa jjo kye yabadde akola Lewis, kye yabadde akola NUP. Bana abasajja tewali kintu kirala kye bakubira NUP wabula okulaba nti Kyagulanyi alikumalawo akalimu, alikumalako career zaabwe, balina career mu opposition. Ekintu ekyo njagala nkitegeere. Abasajja ba FDC abasinga baakola career mu opposition. Bana abasajja tebakyayina moral authority ejja kutandika kwogera ku opposition. Abasajja ba FDC bano basalama Musumba era weewuunya lukwago okujoininga FDC tebakyayina moral authority yonna
baba wagide emyaka abiri, emyaka abiri ni bali mu parliament, bali ya sente, bali mu parliament, bali mu parliament, abasajja bakoze sente bagagawadde, niinga bagagawalide mu opposition, ni bagagawadde okusinga n'abasajja bali mu NRM, kubanga bo sente bazilya mirundi ebiri, bali ya sente mu Museveni, bali ya sente za parliament, bali ya sente nezabana nezabantu bana balowoza nti baluwanirira. Bwemubanga muli mu opposition mukuze mukaddiye, baba wagide emyaka abiri, nandala mafabi moral authority ejijawa okutandika okujerega people power, okutandika okulira ensalwa ku people power, ekibiina ekyakajja na yenga abantu mwe baba wa chance emyaka abiri, 20 years, jenje emyaka jenyini nandala mafabi jabadde mu parliament, kati gwe nguvayo ngugamba nti nandala mafabi ayogerera omwavu kudiru ki, nti nandala mafabi adawo mbu akugerera gwe omwavu kudiru ki, myaka abiri ali mu parliament, bali ya sente za parliament, bali ya sente za Museveni, nibo basalawo ne bakkiriza ne bagamba feno je tuli bulungi, kubanga bana abasajja nkugambye bali ya sente n'okusinga NRM, kubanga aba NRM bali ya sente za NRM zokka, niba n'abasajja basasulibwa okubeera mu opposition, chovula bebanga lyo nababadde very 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 comfortable nyomo opposition, ekigambo ekyo Bobi Wine yakyogera. Abasajja baagala kulaba ensi ya fengeri bweti, naye nga bazanyidde ku bantu emyaka abiri, mu butuufu oligratinga olw'okuba nti obadde owagira FDC emyaka abiri. Nze kino nkugambye kigenda na kunyiza aba NUP, naye nze nkubuulira ku kye nalabye jjo, tebakulya kinusumbu FDC eri mu talks ne NUP tekiriiwo, kubanga bonna ba general secretary ba party nandala mafabi ye yagambye tamanyi na kumanya David Lewis nga programu etandika, nga bajja nga bakulimba nti NUP bali mu kwogerezeganya ne FDC. Lunaku lwa jjo, I don't know if yesterday we kosa jo, semuju nganda ne Muhammad Nsereko babadde ku CBS. Ni batandika okwogera nga NUP weri kusimba, weri kudividinga opposition. Yes, bababuuza bakya we bali kudividinga opposition, ne bagamba okuleeta Nabira ne bamuteeka ku lukwago. Naye gwe n'otebuuza nti ate mmwe nga mmwe muvuganya okwenda osinga Kyagulanyi, nga mmwe mugenda kuteeka candidate kuba president, mmwe temuli kwawula opposition. Ekyo Muhammad Nsereko tasobola kukyogerako, ekyo Muhammad Nsereko tasobola kukyogerako nti naye FDC lwaki muleeta omuntu ajje yesimbe ku Kyagulanyi center mu Muhammad Nsereko ennaku zino zonna ayogera ku bwa mayor. Muhammad Nsereko oyo ali mu ka group akakasasulibwa okukuuma opposition. Muhammad Nsereko namuulidde ku CBS, Muhammad Nsereko yavuddeyo avumirira nnyo NUP okuleeta Nabira ku kifo kya Lukwago. Niye Muhammad Nsereko tasobola kuvaayo n'agamba nti nammwe FDC temuleeta muntu yenna kuba president, ku presidential candidate. Mwali muuliddeko Muhammad Nsereko ng'akyogerako, ngenda kukiddamu. Muhammad Nsereko asiba ku mikutu gye, asiba lunaku ng'ayogera ng'agamba tebateeka muntu ku Lukwago, mujjukire ekyo just kifo kya bwa mayor, ekyo just kifo kya bwa mayor. Niye Muhammad Nsereko tavangayo n'agamba FDC nammwe esaawa zino omuntu yekka ayina amaanyi asobola okukwata ku Museveni, akankanya Museveni ye Bobi Wine Kyagulanyi center mu FDC, nammwe temuleeta presidential candidate, kuba mujjukire ekifo kye tusinga okwagala kyekyoba president. Buli abuuza ku Muhammad Nsereko ekibuuzo ekyo nga Muhammad Nsereko agamba ye independent, wubanga Muhammad Nsereko oli independent ng'oli opposition n'ebyabwa mmeya biveemu, Muhammad Nsereko naye mufere, sogerera NUP atayagala kuwuliriza bijje kugenda. Nze ngenda babuulira mazima ne Muhammad Nsereko naye mufere. Muhammad Nsereko afa nnyo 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 ku bwa mmeya, Muhammad Nsereko afa nnyo nnyo ku bwa mmeya naye tafa ku bwa president, bonna bafere. Nsobola okumenyera abasajja baakola aka group kaabwe webali awo, unfortunately tuina n'omukyala nga yafunye ne kadi naye munupo mwali, balina kakiriiki kaabwe bo beekwata bwe bati ne beenyweza, nga kyebasinga okwagala kukuuma bufo bwabwe, keeping positions in opposition. Mwebali kagurupu kaabwe ako, chovula boli avayo n'agamba nze niwe mulondo ono, niwe mulondo oli, nze ngenda kuwagulira Lukwago. Balina akagurupu kaabwe, balina akabiina kaabwe, balya sente mu bantu abaagala enkyukakyuka, balya sente za parliament, balya ne sente za president Museveni. Njagala mumbulire, njagala mumbulire, besibye ku NUP okuleeta Nabira.
Bo abo nabo ogera tewali yali avuddeyo na agamba nti namwe FDC temuleta muntu yina kuba president mujukiro wa president wetu singo kwetaaga nkugambye ekyekintu ekyekibuzo ne wokibuza Muhammad Nsereko akugamba ye independent naye nga atasiba ku kino baina ka group kaabwe Muhammad Nsereko olukwago abo banandala mafabi abasajja abakasingamu basajja ba FDC nga bo mulimu gwabwe kukuma their positions in oppositions abasajja babadde mu parliament emyaka abiri mbubogerera omwavu bakwogerera mwavu chinga batambulira mu first class batambula VIP mbubogerera omwavu omusajja abadde mu parliament emyaka abiri mbwajanga ayogerera omwavu kudiruki amanyino okumanya obwavu kyekifaanana ekigambo poverty amanyi kukyogera amanyi kyekitegeeza omusajja amaze emyaka abiri mu parliament ngomugamba mbulira ekigambo poverty kyekitegeeza abantu bana abaana babazuula danti bafu babuwenye agenda okwogera ekyekigambo nti omulimu gwabwe kukuma their positions in opposition nga abategedde beyali agamba bano bennyini abasajja ba FDC mulimu n'abasajja mu kibuga omwo nga bo ba independent naye nga bonna yediru yemu bo babasasula ssente zaabwe kubuza abuza abasajja abo ne Muhammad Nsereko yennyini mwali nze nkuwadde example Muhammad Nsereko asiiba akaaba kifo kyabwa mmeeya temuteeka lukwago tulukwago temuteeka ku muntu lukwago temuteeka ku muntu tavanga yo kugamba nti essaawa zino gwe tulina omuntu yekka challenge ne oba tomwagala ne oba toyagala Bobi Wine oyina okukkiriza nti the only challenger we have right now is Bobi Wine Nsereko wakayinira obwa mmeeya balimu kuteeka muntu ku lukwago we yandivuddeyo n'agamba nti ne kuba president twagala enkyuka kyuka kyagula nti temubuteekako muntu naye wo ekyo ekibuzo wokimubuuza ekyobwa president ng'akugamba nze ndi independent w'obanga oli independent n'ebyobwa mmeeya ebya lukwago nabira nabyo biveemu nze abasajja nga ofuna opondo we batandika okujerega NUP mwabadde muwulira ng'ajerega ebya Kibalama ofuna opondo wa NRM yajerege siina buzibu naye nandala mafaabi yazzeemu n'ayogera ebintu byennyini mbufe twagula ekibiina mbu Kibalama n'atubuuza lwaki tetwakola ekibiina ekyaffe bani bana basajja siba opposition bana basajja bayina bobezi before positions in opposition ngabagagga wadde nnyo tebamanyi kiri ku ground na ndala mafabi ne president Museveni tewali njawulo na ndala mafabi yabuziza Lewis nti lwaki temwagula we kibiina ekyammwe nga amazo gamba nti nopwe ino obuvuyo nabo buza lwaki temwagula we kibiina ekyabwe naye nga oli mu Uganda ngoli mu Uganda ngoli ku opposition gwotamanyi nti essaawa zino kyagulanyi bali tebasobola mukkiriza kugulawo kibiina Uganda nza abampuliriza na ndala mafabi amaze mu parliament ku opposition y'emyaka abiri yali abaddeko ne leader opposition mu parliament essaawa zino nga abuuza mbu lwaki temwagulawo kibiina kyammwe nga atakimanyi n'okukimanya nti abaana bagezaako okugulawo people power ng'ekibiina neratulemesa byonna byonna ebyabimanyi nti honorable Bakyagulanyi Ssentamu niwe yandiyize erinnya eddala niwe yandiyize erinnya eddala naye electoral commission netegera nti Bobi Wine mwali era tebandimukkiriza era tebandimukkiriza nabadde susuubira musajja wa opposition kuvaayo kutandika kwogera ebyo bigambo mbu lwaki temugulawo kibiina Miriam Matembe naye yeewuunyizza ng'amaze okumugamba nti Museveni tatyangako muntu yenna nga Robert Kyagulanyi Ssentamu honorable Miriam Matembe yakyogedde n'agamba mumwogere byonna bye mwogera Museveni tatyangako muntu yenna nga honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu era nandala mafabi ate nadda mukwata akinga Miriam Matembe awoza kimu FDC was opened nga FDC bajigulawo can you imagine osobola okubuuza n'ekyo ekibuuzo kati mbu mugule w'ekibiina nga FDC fetwagulawo ekibiina osobola okubuuza ekibuuzo ekyo kati nga mwe mukuumidde Museveni mu bukulembeze nga mwe mukuumidde Museveni mu bukulembeze abagisu mwenna ono nandala mafabi tagezanga n'abalimba musajja mugagga kati bakuuma bya bugagga byabwe bano basajja be bakuumidde President Museveni mu ntebe omulimu gwabwe kukuuma bufo sisobola kuleetera audio za nandala mafabi ebigambo byayogeddwa olunaku lwa jjo genda ku YouTube genda ku Facebook olabe frontline mu interview musajja yayogedde nti ye competitor akompitinga n'ekibiina nti NUP agiraba nga competitor yakyogedde mugende ye competitor amaanyi gaabwe gonna baagajja ku President Museveni FDC erwanyisa NUP amaanyi gonna baagajja ku President Museveni eyo show frontline ekyali kyaginnemesa kiri kimu yali Salama Musumba amalako show yonna nga talina kyayogeredde ku Museveni wabula nga ali kwogerera Kyagulanyi Ssentamu ali kwogerera NUP naye nga ye vice chairman wa Eastern Region wa FDC nze bintu bino mbadde mbimanyi buli lunaku yes naye nga ngenda ne ngamba muwe n'abyogera ng'ate bano abasajja bali mu nteeseganya ne nzita enteeseganya eriwo ku kyennalabye jjo tebakulya kinnusu tewali nteeseganya yonna eriwo between FDC ne NUP nandala mafabi Secretary General wa FDC Lewis Lubongeya Secretary General wa NUP
NUP naye yagambye tamumanyi na kumumanya mu kujeregerera n'agamba ffe tuli bayaayi abaddukanya ekibiina tetutegeera biki bye tukola naye FDC yo yaggulibwawo na ba senior citizens baani ba senior citizens baayogerako okubeera omukadde okubeera omukulu kikufuula senior citizen nandala mafaabyo liroya okubeera omukadde oba okubeera MP omubbi ayekumira obwekumizi mu kifo aina career mu opposition kikufuula okuba senior citizen kyagulanyi si senior citizen Lewis Lubongoya si senior citizen fete tuli ba senior citizens kyeki bafuula okuba ba senior citizens wagambye FDC yo yaggulibwawo na ba senior citizens gwe kyeki kufuula citizens okuba nti oliyo MP okuba nti you have accumulated wealth in opposition nandala mafabi kyeki kufuula ekyo senior citizen munyambe kuba na Uganda what makes someone a senior citizen banange FDC mujibuke nze nzijukira omwaka gwali 2018 obuzibu bwa Nabira bonnaye bwatandika yes Nabira ekintu kibasinga okumunenya kwe kuba nti ya voting mu age limit yaliwo ngawe yagamba nti yali mulwadde yes abantu bamulabye nnyo nti tabadde nnyo voko yes naye nze obuzibu bwa FDC ne Nabira bonna bwatandika omwaka gwali gwa 2018 genda ku Facebook ya Nabira video yo kweri 2018 yali avuga motoka we yaita Dr. Kiza Besigye ne leadership ya FDC we yabaita pretending angels Nabira nagayi yachogera yabaita pretending angels nti bali mbali mba abantu bonna nti bagenda kuleta enchuka chuka na yenga ate bali mba Nabira yomu ku bantu abasoko questioninga leadership ya Dr. Kiza Besigye leadership ya FDC obuzibu bwa Nabira bonna bwatandikira mu aba following politics mu kimanyecho Nabira yavayo na wagira Mugisha Muntu Nabira yomu ku bantu abawagira Mugisha Muntu yali yesimbyewo against Dr. Kiza Besigye Nabira yali kusaidia Mugisha Muntu Nabira nga kyagamba nti we tubanga fena tuli mu opposition nga Dr. Kiza Besigye ebintu byayogera nti President Museveni aluddeko ku ntebe lwakita waako baana balala nabo bakivugemu Nabira okuva olwo ne batandika okumuyita mall ne batandika okuyita Mugisha Muntu mall ne batandika n'okuyita Nabira mall FDC netuma erinnya eryo Nabira mall naye nga Nabira yakola video eyo nkugambye genda na kati ekyaliko oba genda ku channel yange YouTube genda bugenzo typingemu Nabira Sempala Nagai Uganda mpya video yeja kujja Nabira avuga motoka weyagamba nti Dr. Kiza Besigye yeita angel naye nga bali mbali mbabulimbi bantu ya questioninga leadership ya FDC leadership ya FDC teina njawulo na ya NRM obuzuwa Nabira Nagai nawe bwatandikirawo ne bamutuma mall mujukiremo FDC omuntu ye nagezaako okuopozinga leadership ya waggulu awo afuka mall mu NRM omuntu ye nagezaako okuopozinga leadership ya NRM afuka rebo keka kakodyo kibakozesa FDC babaita ba mall NRM babaita ba rebo Ugandans njagala mukirowozeemu abasajja ba FDC bonna bavuddeyo abasajja ba FDC bonna bavuddeyo ne bana abasajja nga ba Muhammad Nsereko bonna bonna bali kayana akafo kobwa meya kabanyiga akafo kobwa meya kabanyiga kati bonna bonna kyebeekwasa akafo kobwa meya kabanyiga naye nabo bakimanyi nti kuba president esaawa zino omuntu yekka alina potential asobola okukwatako President Museveni ayitibwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mumbulire y'omusajja wa FDC yenna banandala mafaabi abo basalama musumba basemujunganda ani ayogerako kuba president nedda tebabufaako tebafa kubwa presidenti FDC tefa kubwa presidenti abasajja ba FDC tebafa kubwa presidenti bafa kubufo nkugambye baina ka group kabwe ako kalimu abasajja ba FDC ne kabamu na abasajja ba abali independent awo Honorable Nsereko wajiramu nga mission yabwe yonna ya kubera mu opposition kyovola ba ekifo kyowa mayor kibaluma nyo naye nga fena tukimanyi nti enchuka yonna yabwa president enchuka yonna yabwa president na yecho tewali achogerako nkugambye Nsereko asiba postinga yasiranga wandika ku Latifu Sebagala na yomo sajjo Muhammad Nsereko tavanga yona kuogera nti tufune candidate omu gwe tuba tuteekako avuganye ne President Museveni eche kibuzo wokibuza Muhammad Nsereko ngagamba ye independent bana Uganda mubuke mumwe nabo mu byalo nabo mu bibuga
abasajja bali mu bifaabo mu bagendereze nkugambye tumuyinamu n'omukyala yayingira NUP ali mu kagurupu ako eno audio nabagambye negenda kunyiza n'abakulu mu nupu bennyini naye amazima geta agisibwa okwogera bagaggawadde myaka abiri mu parliament bagaggawadde gwe muna Uganda umubaka amaze emyaka abiri mu parliament amanyi ekigambo poverty amanyi kukyogera amanyi kitegeeza mumbulire omubaka amaze emyaka abiri mu parliament buli myaka etaano avuga motoka ya bukadde lukaaga amanyi ekigambo poverty kitegeeza oba asigala kukyogera kubogezi mbubalwanirira abaavu bamanyi obwavu kitegeeza obukujjako okukudaala obulukudaazi bakoze sente balya sente ez'omuna Uganda gwe balimbalimba nti balwanirira ezo sente ne balya sente eza parliament ezomuiwa omusolo ezo sente nebalya ne sente eza NRM okukuuma their positions in opposition okukuuma opposition ngeri stagnant bwetyo ngenda kukiddamu emirundi n'emirundi gwoyagala ekifo ky'obwa meya kibaluma nnyo okuba nti twataddewo nabiira ekifo ky'obwa meya kiina nkyukakyuka kije kigenda okutuleetera ekifo ky'obwa meya kiina nkyukakyuka kije kigenda okuleetera muna Uganda lukwaga agenda kati mu kisanja kya kusatu kikyakoledde nnyinnyo Kampala taina kubanga amaanyi gonna gali ne President Museveni naye ye Lukwago nga ye meya asigala afuna sente omusaala gusigala gujja mujjukire Lukwago yava mu parliament ekifo n'akiwa Muhammad Nsereko kyovula Muhammad Nsereko amulwanirira nnyo baina kakiriki kaabwe ke baakola okusinga kalina mu Kampala awo mu central kulwanirira bufo kati naba FDC abagenyi batwala ebyo ebifunga bolaba basemu junganda ba mafaa byabo balwanirira ebifo bayina kiriki yaabwe beerondamu ng'omulimu gwabwe bemanyi mu kakiriki kaabwe kubeera mu bufo kuba bafuna omusaala gwa mirundi esatu omusaala okuvibwa President Museveni omusaala gw'abantu ababa wa sente okubalwanirira ne sente z'omuwa omusolo eza parliament bonna bonna essaawa zino bagamba lukwago agenda kuyamba ki struggle Lukwago agenda kuyamba ki struggle nkugambye bonna bonna abagamba Lukwago temusimba ko muntu wobabuuza nti ate lwaki FDC genda kusimbawo omubaka kubwa president nga mangu ago bakivaamu nga basirika kubanga bo baagala President Museveni yababeera president as long as President Museveni ye president bo bajja kusigala nga bafuna sente za opposition nyingi nnyo bana abasajja bagagga n'okusinga abasajja ba NRM betuwogerako ngenda kukiddamu bana abasajja ba opposition bagagga n'okusinga abasajja ba NRM bafuna omusaala gwa mirundi esatu naye nga baddawo nga babalimba gwe muna Uganda ngenda kubuuza ekibuuzo kino nga mmaliriza omukyala oba omusajja amaze emyaka abiri mu parliament what is he going to tell you about poverty kadaga nga akulembedde agenda myaka emeka kati myaka asatu mu etaano mu parliament obwavu buli ekamulinze nagenda okuziika ekamuli emyaka ng'esatu emabega obwavu buli ekamuli bannange envunza ziri eri ziwalampa n'engatto tabimanyi kadaga takyamanyi na nvunza weefaanana tebabimanyi ebyo abaana baabwe bali mu masomero malungi basula mu zi mansions emmotoka bavuge endabirwamu ziri waggulu bavugira mu SC muna Uganda guluuzi owa agenda kulwanira yabyirabira tamanyi bwavu amanyi bubazi kigambo poverty ne tamanyi kyekitegeeza kyennyini tabimanyi kubanga yako mu bibeeramu emyaka abiri emabega tuli ku lwaffe Ugandans tuli ku lwaffe era nze gwe nkusaasira nnyo omuna Uganda agamba nza NUP wadde oyo nze nja kuwagira kyagula ne nja kuwa wa FDC oba ngenda kulondo wa NRM nkusaasira nnyo era kati gwe muna Uganda ali mu Kampala agamba anze nja kulonda lukwago bonna beebamu nze nakoze disclaimer soogerera NUP bonna beebamu bafu their only role is opposition positions in opposition career yabwe yonna eri mu opposition basajja bagagga n'okusinga aba NRM tebaagala muntu yenna akyogerako bagagga nnyo n'okusinga aba NRM naye tebaagala muntu yenna akyogerako ekyo kubanga bo bafuna omusaala gwa mirundi esatu
atenga baina n'obuganzi batambulira mu buganzi abasajja ba NRM bagagga yes bali ya sente nyete baina buganzi eri bantu batambulira mu security batambula bebwala bwala bana abasajja bagagga babba sente batambula na amanyi buli kyumba kiina batuuka abantu babaagala sente bafuna on the expense of the struggle on the expense eri omuntu omunaku gwe muna Uganda yenagwa ali ebwayise mu kimumbaasa wa kisenyi kiki kyogenda okunkakasa nti kwago yali memba wa parliament abadde meya kati bisanja na bisanja mbwa amanyo omuntu omuna kudiruchi nandala mafabi mwabagisu nandala mafabi amaze myaka 2 mu parliament mbwa amanyo omuntu omwavu kudiruchi bayinzo kubanga ebatandike ekintu kino bali ko mu struggle akatono tono basajja bagagga babiyera birabyo na basala okukuuma mirimu jabwe chovola batiba retiringa ngabaddanga batandika kulwanyisa president Museveni nti arudde mbo kulembeze kati nabo basala okukuuma bya bugagga byabwe muna Uganda zuku kamuna Uganda zuku kada only opposition in Uganda is NUP atenga ne NUP na yote genda kuba oppositioni kuba nabana basajira nabo tujja bafuna as immediately president Museveni wawangulira bwati ngadda kuba naba NUP we do not have guarantee nti nabo tebajja kulya yes nze nja kubulira amazima yes nemu DP na yo mwali abana abali ku mazima nemu FDC wali abana abali ku mazima nibagenda okulaba president Museveni ye president ya ina buli kimu nabonga balya expect that expect nemu NUP abana bajja kulya as long as Museveni afuka president solution yeri wanga maliriza Bobi Wine aina fuka president buli kimu okuterera abana ba NUP okusigala ku mazima abo ba MP nabo mbalabye nga balwanira obufo bonna okusigala ku mazima Uganda yaffe okutuuka Kyagulanyi aina okukigusa afuke president yeyo solution yokka naba NUP nabo mbalabye nga balwanira obufo nze kino mbabulira mazima the only solution is Kyagulanyi kufuka president so that banobo naba MP basigala nga bali ku interest za mukama wabwe honorable Robert Kyagulanyi sentamu bajja tukolerawo ne as long as Kyagulanyi fuse president nabo bajja bagula batandiko kolera president Museveni ikino kitufu munchawe ge mazima mulonde NUP everywhere mulonde NUP everywhere neye mission ye nyini Kyagulanyi senda mukufuka bwa president muve kubana abantu ababa buzabuza bana Uganda muzukuke mbunze mpagira Kyagulanyi ngenda kulonda wa NRM mpagira ono oli kubule owedde tugenda kusigala mu bulimba bwe bumubuno bwe tulimu nze mbabulira mazima nze sikolera NUP sikolera Kyagulanyi mbabulira mazima kati olunga bino byonna biwedde byonna solution bannange ya Kyagulanyi muddemu buto kampeyiningira Kyagulanyi ye solution yokka ya Kyagulanyi kufuuka president yengeri yokka ne bano ba MP abali mbakayanya bwe bajja okubaako ekintu kibatukolera bakansala ba youth leaders nga Kyagulanyi agusize ekintu ye solution yokka muna Uganda wenna bano mbatwale yes mbawagire naye essaawa zonna akalulu ka Kyagulanyi mbagala nnyo peace.